Bane guyingidde muli munda. Muno munda okutagula. Gamba nti waliwo obunafu era tusaba abakulu bekikwatako emmotoka nga zino zibengamu amazzi kubanga tumaze essaawa 1.5 ng'abakulu bano tebalabika. So kati n'olwekyo tusaba nti singa enteekateeka eno eyongerwa okutereeza kitegeeza oba oli awo nti tetwandifiiriziddwa, naye tufiiriziddwa ebintu bya bukadde na bukadde, naye ng'ensonga eva ku bunafu bwa kitongole kino ekizikiza omuliro. Era ne ku mulundi guli era mu kitundu kye kimu era ekizimbe kyajja omuliro era ne tufiirizibwa sente n'okutuusa kakati n'abamu tebaddanga ngulu olw'amabanja, kubanga ffe ng'abasuubuzi tutambulira mu ngeri ya kwewola. Amaani atwala Kikuubo. Tukoseddwa nnyo wano ku Nabugabo mu kizimbe kya Gaggawala. Omuliro guzze ne gukwata ebintu byaffe wano era gutwonoonedde ebintu bingi nnyo, so tukoseddwa ebitenkanika, naye ffe tukokkuluma olw'obunafu obukozeseddwa fire, ekitongole kya Fire Brigade ekya poliisi. Bategedde bukyali naye bazze kikeerezi. Kale ekyo kituleetedde okufiirizibwa okutagambika, naye era kyetaaga n'enzimba y'ebizimbe. Kati aba KCCA nga bagaba pulaani nabo babeere basaale nnyo okwetegereza nti ebizimbe babizimba nga biyinako ebifo ebiteekebwamu amazzi ebizikiza omuliro, kubanga kati wano omuliro gwatukutte, twalibadde twakozesezza ebyo ebyaffe eby'oku kizimbe naye nga tekuli. So kakati abantu abo nabo beekenneenye abantu abo. Muliro tetunnamanya. Omuliro guno gutandise wakati w'essaawa awo ndowooza nga kumi na bbiri kitundu awo, naye tetunnamanya nti guvudde ku kino oba kino. Tukyalindiridde tulabe okunoonyereza kwa poliisi kye kunaatugamba. Tujja kugenda n'ekinaaba kitugambiddwa, kubanga tewaliwo yategedde nti oba masannyalaze oba kino nakiri. Naye kati ebitongole bitandikirewo okweteekateeka, era n'ekyo y'ensonga y'emu gye tugamba n'ewaffe eno engulu eno yonna mu Kikuubo nti wonna tutandikirewo tuleme kulinda ng'ekizibu kizze, tutegeke. Okonda ku muntu wooti tosobola mulaba. Tubagambye akamotoka kebalese kalinga nga oba mulimu oba kidomola bibiri, mulimu bidomola bibiri kebalese kayise wali. Ffe tubagambye n'obagamba muyite wali, bayitayo kimu nga bebazayo, bayitayo kimu omuli tukaka ekiri wali banna. Nammwe nga bwe mulaba abafaayo eky'omukisa omulungi bakoze omulimu gwabwe ne babeera nti omuliro gwe bagulwanyisirizzaawo, naye nga mu buli ngeri kitalina kubuusibwabuusibwa masannyalaze. Kale tusaba bitongole by'amasannyalaze okwongera okutereeza mu mulimu gwabwe ogw'amasannyalaze okulaba ng'embeera eyo eyabuukako ddako buukako ddako yetera okuleeta embeera ng'eno etutuuseeko olwaleero. Naye mwe tubeebaza ab'amawulire nammwe okudduukirira nga tufunye obuzibu bwe buti nga buno, naye ng'abafaayo bamaze okukola omulimu gwabwe.